Captain Mike Mukula, Mibra and Maya, Legacy for Anumasam, Yuanga Bajin, Vasaja Mifulem, Basinka Ivanachina and Armin, Maya Murichuva Dem, Kubulem Primary School, Murichu no Captain Mike Mukula, Wasaba City by the PPGM, Isabel Richibinam, Avant to win a claim dumb center district team, Ronald Sanya, Mbakum Chalop Mixam, Basinka Captain Mike Murinakum, Yabalim Omri, Prutis Bakunyan, Vajam. Echokulia gonyezi bale sako nebijigize biri obim nejuzi wano twazise ebitundu byabantu nga babiri nga gonya zibalide twagala president Museveni ayamba abantu baffe abali kunyanja ye captain Michael amukogera kwa labu dabanta bakalo kutwala obisa mugwango kugene mpola kubanga president Museveni kubakalo kujako alwanyi tale ziwera njagala okuyomulanga yugana kujikwate mpola Ala gidi na bafubi okuddeyo ku nyanja bakole emirimu gyabwe kyere abavubuka batemu abali ku nyanja mubateeke munangali mu sakos yo mu mirundi mayi ya sayinsi z'abantu ate bajje n'abobaka obokuma emirembe mu kalulu omu mamirembe tubalidde message yakulanga tebatama kuyokola byokwekalakasa ne banakibiina kya nalemu tundi byente bakunganda okwofiisa ekibiina kyabazirwa nako ekyawumoja nikaze ekikulirwa Susan Nantumbwe siku mutungana olw'okutongoza enkola ey'okunoonyeza pulezidenti ya kalulu omukolo gwetabiddwako ssaabakunzi wa NRM Mathias Kasamba alabudde abeekomye okukola efujjo gavumenti yo yeetegese nti bw'owakanya gavumenti eyina eddagala lya buli mbeera ye Nantumbwe annyidde enteekateeka ze balina abaava tuwadde ssente nga si zaakuzzaayo mu luzungu kye bayita grant naye atusabye tube bumu twagalane ne bannakibiina kya NRM era ngubatongoza okunoonyeza Prism 7 yakalulu omugenyi omukulu abadde RDC we ngu Mariam Seguya ng'abatuzi basinzidde ne bamuloopera ebizibu ebibaluma naffe tuteekebwe ku pulogulaamu za gavumenti okulabika nti tufuna amazzi amayonjo tuganye ebisuubi okumpi buli mwezi RDC Seguya alabudde abantu sibakkiriza fujjo mu kulonda Mungiri, Mahajati Minsa Kabanda, Kuliza Bandaganda, Kungira Mwamanyi, Mkweta Ngirubu da COVID-19 Nandala Mbisira Bino Abi Ogiri Hila Municipality, Mkutongu Zichibina Chago Warabi Yoko Museveni Dotu Dota Sifosi Eka Soko Som Mbade Saba, Tambali Masiki Urade Siwa Museveni Kuliko Kati Vatakagati, Bambi Jinyamba Lile Echi Masiki Chubwenka Nyanama Zimabwako Lachi Bwamula na yeye kaka sandozo wesu kwa bukomie wei kasoko su Naba timu thali chiri wansuwa ena ni bagudo ofisi chivine gaba Emaki ndiem Umukwana kanywa timu thala YKM bili abili mkumu ingini ya kiza idrisi Kamutu wa wisinga bagendo kuja budu kwa kajam Mifibi nja wole maki ndiem Maki ndi wakulise ni hali ya jetiza Uno Akulira ekibiina kino Edward Ssebofo asi abantu ababiikiriza ssente n'okubavuma baba bayobola okuba abaavo okukikomya n'avuka ba NRM National Mobilization Force batalanze Katalike na Kasero ndala kudala ng'olonyeza Pulezidenti Museveni akalulu enabasuuza basindidde ennaku tuzimbe ebibiina abantu bayitire mu okulaakulana baavuddeyo okulagira ddala nti gavumenti NRM kyalina okuwagiza Mungire mu manyimbiro lade mayinja Kingi Mike ne baji basinga yaba enali mu biyengo mujije ne basindira nako je bali mom Ubitundu ebigabibwa NML mu Uganda biyengo as a town council titubana na kumuzenga atuwe reseme Baba tulikuba Chuma cha busoga yakisubiza Baji abantu kudende kisubiza cha president 7 wabula cha bakulemizi ba bali me doctor Sam Nsoka zaabwa president Eh mulekerawo kwe kwa saka president Museveni buli kimu owe wiza wali minister of trade Bajini manye bawadi dola binam ili chibira cha vuvuka basomesa aboda boda Awe musiri chicha Museveni chiri chicha